Ennaku zino waliwo enjogera egamba nti okusanga nnyazaala wo osanga amalaalo, ate era Abaganda ne babeera n'enjogera egamba nti eriiso ly'omukulu awaddugala we walaba. Tugambe nti maama alina ekintu ekibi ky'alaba mu mwana muwala ono hafi, era y'ensonga lwaki takwagala. Ngenda kukugamba nti obufumbo obulimu nga nnyazaala wo takwagala. Muganda wange, ne w'okola otya oba tojja kutuuka omaleko. Ne mutabani we ne waaba akwagala atya, tayimu etuuka maama ye kennyini n'ateekawo olukongolo n'agamba ku bantu ababiri ogenda kuba ng'olondawo waba omuntu omu, eitha nze oba okuba ng'olondawo oyo omukyala gw'ogamba nti gw'oyagala. Kakati nno omusajja n'abeeraawo n'agamba, sigenda kubanga nnondawo omukyala atendeke maama wange, kubanga maama wange ye yanzaala, maama wange ye yankuza. Munnange omusajja n'afundikira nga mukyala we amwesonyiye lwani lwa nnyazaala. Era ngenda kugamba nti abakazi bangi abayita mu mbeera eno nga w'olaba hafi waali, maama n'akuwalana, maama n'akucyojja, maama n'akuvuma, kyokka ekisinga okunneewuunyisa igwe gw'atayagala ate ng'asiiba mu makaago. Waba tonjagala, lwaki oba ojja ewange? Kubanga maama oyina amaka agago. At least waba oyagala mutabani womukubire, kubanga ogambye ewange tonjagala, like nze nga nze tonjagala, kati ewange lwaki gwo oba ojjawo? Bannange bannyazaala abamu ngenda kukugamba nti bakisussa. Newankubadde nti ate era waliyo baakamwana ababi naye ate bamaama basukka we bandikomye. Ngenda kukugamba oba ebintu by'ensi eno bizibu, oli w'abeera n'ennyazaala omulungi ate omukamwana y'abeera omubi, ate omukamwana w'abeera omulungi ate ennyazaala y'abeera omuki omubi. Kati essaawa eno okusinziira we tulabye mwana muwala ono tetunnaba kumulabira bbanga ddene, naye ate ye muntu gw'olaba nga ye muntu omukakamu, ye muntu alina respect, ye muntu atandabikira kubanga nti yali avumye ku nnyazaala we oba yali amuyisizzaamu amaaso. Naye wabeerawo maama w'aba takusiimye ku mutima, maama w'omusajja, muganda wange, ne w'okola otya? Ne w'okola buli kimu omweguleko nga takwagala, ne w'omutwalira ekintu agamba ozze kuba ng'ondoga, kati andeetedde mu ddagala, mukaagundi oyo n'atandika okubanga akutemako ebigambo. Kubanga ngenda kugamba nti bakamwana batono nnyo abasobola okukwata ssente. N'agamba nti maama kanzikuwe, nga w'olaba mwana muwala afi ky'abadde akoze. N'agamba nti maama tivi webanga ya 800, kambeere nga ngikusasulira. Omulala akugamba, kale maama linda mutabani wo abeere ng'akola ki, abeere ng'ajja. Naye omukazi w'agambira nti kankwate ssente maama nkusasulire, nga tafuddeeyo ku ki. Ngenda kugamba nti omuntu oyo abeera mulungi, ate n'agamba kanzikirire wali wammanga nzikuteereko, naye olw'okubozze kuba ng'otankuula lutalo n'obeera ng'oyogera bingi nga gw'okimanyi bulungi nti TVC yeekuleese, naye ozze kubanga omumalako emirembe, assuming nti muwala wo gwe bali mu kubanga bamalako emirembe nga ggwe w'oli mu kubanga okola oyinza okwagala. Ekisinga okubanga kinneewuunyisa, ate munnange babeera baagala abaana baabwe babayise bulungi, era n'awulira nti omwana we bamuyisa bubi gy'ali nnyazaala we, munnange atabuka n'ekuba kugenda kunoonya mu nkuduulu agunoonya asobole okulaba nga muwala we akwatagana n'omukamwana. Kyokka ng'ekisinga okwewuunyisa, ate ye tayagala bakamwana be oba tayagala oyo omukamwana. Naye nga welcome to Trending TV series Yugi, webali kulaba webali subscribinga. If you haven't subscribed, ngenda kugamba osubwa bingi subscribinga, teekako akate anti buli we nteekayo video gw'omu ku abo abasooka okufuna notification. Era nga bakayise customer care kasangibwa ku Trust Films, wano tubeera ku reviews and reactions. The full episode ogisanga ku mukutu gwa Trust Films. Njagala ompe endowooza yo mu comment section, engeri ku maama gye yeeyisizzaamu eri omukamwana. Era nga njagala nkubuulire, okusinziira we tulaba omuwala ono ye muntu alaga nti mukakamu,
Era okusinziira engeri n'omwami gye yeecwacwanyeemu kubanga nze ndabye nga maama afaananamu ne mutabani we okubanga beecwacwana naye ye muntu akakanyiza omwami we n'adda mu nteeko wadde omwami abadde apaaluuse naye omukyala n'alyoka amukkakanya ye muntu nno munnange amanyine omukwano ebyo byo ebintu abirina kati mubadde mukimanyi nti omuwala ono okusinziira embeera gy'ayisibwamu wano ayinza n'okugamba nti ye bannange lwaki seeyagalira kimera wange eyali ammanyidde ennaku nze nenneesonyiwa omusajja ndaba n'ennyina tanjagala ŋŋenda kugamba nti maama waakwesimbamu n'egiriba myaka 10 ne we giriba myaka 2 muganda wange atuuka ekiseera n'akulemesa amaka sinakindi afunira ne mutabani w'omukazi n'amugamba nti nze ono ye mukazi gwe nkwagaliza obeere ng'obeera naye era nze gw'oba owasa nze oli omukazi simwagala natandika okuba ng'ayogera obuntu natandika okugamba ŋŋenda kuzaalukuka mpozzi nga sinze eyakuyonsa kugana amabeere 2 natandika okuba nga yeekaabya obuziga bw'ekirogo munnange ate wabeerayo abasajja abataagala kubanga banyiza ba maama baabwe n'agamba owange kanneesonyiwaani kanneesonyiwa omukyala okusigaza emirembe waliwo eyo ewaffe omwami omu yayina mukyala we nga baagalana nnyo nga balina omukwano mungi naye nga maama teyayagalazi maama n'akola buli kisoboka kyonna alemesa omukazi amaka baali baguze ettaka lyabwe bazimbye ng'awantu walabika bulungi nnyo bazadde abaana baali bana nyazaala n'asimba ekkuuli n'agoba omukamwana n'amubuuza naye maama nakola ki n'abafamire ne bagamba nakukola ki ne taata wa muvubuka n'agamba mukyala we omuwala yakukola ki kalajje abeere ng'akwetondera maama n'agamba nti nze simwagala unless ng'oyo muvubuka talidda mu maka gange era nze muzaalukuse omusajja mu bulumi obw'ekitalo ennyo omusajja ne yeerekereza omukazi n'agamba enkutadde maama n'alabira mutabani we omukazi omulala ekyewuunyisa okimanye kwe kubanga omukazi gwe yamulabira ate yajja n'atta mutabani we ye kennyini n'amwettira ate omukazi mnyazaala n'agamba oyo nze nkimanyi bulungi nti omukamwana yamusse yaleese eddagala maama n'agenda n'akola eminkuduulu asobole okuba ng'asaanyaawo omukazi n'agamba mutabani wange ajja kuba tannakutukako nsingo nga naawe olumbe lwakukutte dda mumanyi kiki ekyatuukawo kwe kubanga omukazi olumbe lwakwatamu ye kakati n'atandika okuyita omukamwana ajje abeere ng'amusonyiwa naye nga w'obeera nga ye ggwe osobola okuba ng'osonyiwa oyo maama eyali ayagala okukwakaliza ettaka nga ne mutabani we yamukulemesa n'okwata ekkubo nga tolina na kintu kyonna ky'otutte mu maka n'ogenda nga mutabani we wamusanga ali zero n'ogenda ng'omulese mugagga naye n'otabaako kintu kyonna ggwe ne weeyongerayo naye ate n'eyo gy'ogenze maama n'atandika okuyita kubanga akusindikira ebintu so munnange omuwala we yali ava ewa bbaawe yeyinga ye yeekolako kuba yakimanya nnyazaala we tagenda kumulekera mirembe kati maama yagenda okusindika ebintu munnange byamukwata bukwasi kyokka ng'ekyewuunyisa omugole gwe yayagaliza mutabani we yeeyettira mutabani we so nno munnange bamaama mwandibadde nga mwewummuzaako ne mutuula mu maka gammwe entende nga bwe mutaagala babalinnyirira nga mmwe mwali mu maka gammwe naffe mutuleke tufumbire batabani bammwe kubanga mulina ebintu bye mutagenda kubakolera mwabakuza ne mubazaala era tweyanza nnyo era tetubaawudde ku batabani bammwe naye munnange n'okyojja aziifu nina kye nakukola kisakye Harriet ogamba otya Monica Nankabirwa ayina embabazi Nabagala Aziza nayeebale ndiboogeza Lydia Mrs. Hadija Kota de Hadija na Diana Josephine ogamba otya Beke Dubai na Nyanzi Shadia Sara Florence na Maraja nayeebale ne Patricia Metrini Kota de Leila Abuoli Magi Oliver Baby wa Samuano Arieti Nulu e Saudi Arabia Nalumasi ogamba otya Mary Kay ogamba otya Mukwano Chalisima Aneti Kota de Babili Gloria Joan Yekata Ruth Napija Aisha ne Dana Namulime Desi Jenny Lovinsi Kota de Timuli Jocelyn
Ogambo otya Nalongo Nakamya Benson Kamoga Sharoni e Saudi Arabia Amatina Muju Asmat Namiaro Sara na Chisui Asia Nyangoma Alisine Babidi Shamira Rosemary Atahire Mugamba Mutabana Bamama Badna Batata Mwebale Kubanga Mukola Mwebale Kubela Bachala Bakozi Nabami Bakozi.